tuli ku Miss Curvy Boutique Camp gye balangirira egenda okubera batugamba etandika leero era nga wenjogerera etandise wenjogerera abaana bawala babitigula abanyirira batuuse dda ngeza okulaga ekifo kino kye bayita Bulova Forest Park kikyo kitegeeza tutandikidde eri waguja mulabye swimming pool n'abaana mubalabye batuuse banyirira bulungi nnyo eno wansi batugamba bagenda kukola ebintu bingi nga zipline ng'ekibira fire camping njagala mbalaga ebintu ebyenjawulo ebiri ku Bulova Forest Park byewandyagadde okulabako mu mpolampola nga bwe tugenda eri okulaba ate ennyanja gye balina ndooza yemu ku manmade lakes esinga okubeereza amaanyi z'otasobola ku missing out ng'ogyeko eya Kabaka gye tumanye ey'omundeeba ne bano bakolawo eyaabwe nnungi ddala of course abantu bangi mu kitundu people enjoying gy'osinzira n'osobola okweta omwagalwawo oba mikwano gyo ba famireyo ne bajja ne banyumirwamu obulamu gye beta Bulova Forest Park wosanga buli kimu kyeweetaaga okubanga buli kimu kirungi Edgar buli kimu kirungi ddala ndozo kiraba bulungi nnyo ngeza okutwala wali ewala ennyanja tulabe ennyanja yaabwe gye beekolera of course kintu kyamaanyi nnyo nange mbadde sijjangako wano gwe kusoose really wonderful bouncing castles nziraba ziri wano abaana bazanya ebeera weekend nga banyumirwa Miss Curvy competition 2019 mukyala Annie Mungoma yaziyiyawo n'afuna okuwakanyizibwa kw'amaanyi okuva mu bantu abantu abamu bannaddiini abali bagamba nti mugenda kutunda bakazi baffe mugenda kubalaga ebintu ebibi no this is the look aba Bulova gye beekolera yeah wonderful kalugyetegereze tulabe ekigenda obeera wano ndaba kuliko obwato ebintu ebirungi ddala byotasobola kusubwa ekyemmanga eri gye nnengera zipline gye batugamba tugenda kutuuka tugirabe nayo abaana bano aba Miss Curvy bagenda camping wano weeks 2 okuva olwaleero okutuuka ngenda kuzomeeza 26 ne bagenda okukola finals zaabwe zigenda okubeera ku Imperial bali mu check-in wali tugendagenda wano tubalabe also Emmanuel Uganda Lifestyle kumwangalira mwebale nnyo naje musinziro okubanga mutufollowinga ku channel yaffe eno subscribe gamba muna subscribe nga agoberere buli kimu tuva mu studios ne tujja paka mu field Wycliffe by West 360 ey'ennyanja tweyongereyo. Okay. Tukyagenda maaso n'okubanga twetegereza abaana bano nina omu ku bobe nnengera owa brown and lady yono mukyala oli otanyabo oliota okubanga otuuse mu Bulova Forest Park kyali kiroto kyo osuubira okubanga onowangula amanya wangambe gwani nampima Brenda okay katukwagaliza buwanguzi ate maama ono Hello baby. Hello. Obulambo gambati. Bulungi nyo. Amanyago. Nabaka Jacqueline. Nabaka Jacqueline owefumbe. Owefumbe. Biro chikere. Oli edo kubanga otuse mu Miss Curvy finals ngoli wano mugendo camping na wiki 2. Banai ndi musanyo. Emotions nyingi nyo. Kuba wano sijanga na uko mbada simanyi twali wone kayanja. I'm so excited. She's very excited. You gonna love says nabaka fero gendo chikwa direct. Tugezako kubatuusaako ate waliwo ono agenda omuka mugambuuze katono nga bwe tuyongera gye baleko nyabo uli otya amanyago smaya na muyingo gw'omu ku basolo kubanga osimatuka akasengejja n'ogenda mu maaso n'abasembayo tuli 25 oli otya okubanga oli mu Bulova Forest Park ng'oli ku Boutique Camp weeks 2 nga bakuyooyota mpulira bulungi era nesunze activities zetugenda okukola osuubira okubanga onowangula engule eno nsuubira okakasa yes nkwagaliza bwanguzi genda bakutekinga in neyanza sebo okay bebo tujja kweyongera okufuna abalala gye bigendeeyo waso Emmanuel ndi ne omu ku bajaji akulambidde omulimu guno okuva gye gwatandikira sajja muwanvu American height era nina okumenyamenye seemuko ondaba chakabe amanya sebo nsubuga roni Nsubuga Roni, Jaji Nsubuga. Omulangira Nsubuga Roni. Omulangira Nsubuga Roni. Kakati Mwami Roni. Tujja kunyumya mabisinga okuva wano wetuli. Nenjala kumanya. Abaana bano mbalese mu Boutique Camp. Omulabi wange wa kyano kumanya. Kyekigenda obeera wano. Ekifo kino, Forest Park. Kyekigenda okulabirira abaana okuva olwaleero
paka wetumala yoruli unako olulindwa erange ekifo kino abana bagenda kuyigira mu ebintu bingi wano bagenda okuyigira byonna yone bayina okuyiga bayina biyigira wano era kati wano lulinga kiringa kisaakaate kye tugenda okubeera nga tulina wano nti ebintu byonna bye tubaye twogerako kati eno ssaawa abaana batandika okuyiga ebintu ebimu abaana bwe bagenda okuyiga nti nno kati nalulungi yeeyisa atya ayambala atya alabika atya yeeyogerako ng'atya ebyonna byonna bintu byakuyiga era abaana bano tubaleese mu kifo kino babeere nga bayiga ebintu bwe biki yesebo ono ejajironi gwe manjogera naye abaana bagenza ali mu check-in yeah. Check-in etegeeza ki bwe tugamba check-in tuba twagala omuntu yenna eyo ategeere nti nno check-in kagambo ka luzungu naye mu Luganda omuntu aba ategeeza okuyingira kati for example tukakozesa nnyo mu bifonga kati nga hotels oba ne ku airport nti oba oyingira kuba kuyingira obanga omuntu ogenda kubeera ng'olina ky'ogenda okukola mu kifo kati nga hotel oba oyingidde kati abaana tubatadde mu check-in babeere nga tubalaba rooms bagenda osulamu n'ebyo byonna byonna tuyenza nnyo jajironi tujja kweyongeza nga tuli mu campfire wali waggulu kale yes okay.